president yakyusa olunaku lwa cabinet nalujja ku Wednesday naluteeka ku Monday nga tayagala kutabula parliament. Naye oluuso abantu abakisina balinga abantu abalala waliwo abantu badojinga emirimu olina ajja naleka kooti ye ku ntebe nolowooza nti ali mu kizimbe naye nga taliimu. Waliwo bentegeka mu kaseera katono nnyo mujja kuwulira nti waliwo bennaku byoluga kijja kwedomola mujja kuwulira. Honorable Babirye yansaba liivu namuwa liivu nga teewulira bulungi yagenda kumukyekingako nimuwa liivu. Honorable Nantaba Prime Minister yange nti yamuwadde liivu okugenda